kale n'ensonga eyo mbaniriza nnyo ne mbaga nti muli mutya mujye baleka emirimu mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera kisinga obukulu ate mu nsi tulimu n'abantu tetulina bisolo abantu abasinga baagala kuba mu nsi ndowooza bokka naye tulinemu abantu mu nsi tubamu n'abantu abantu bafuna ebizibu by'enjawulo naye ekisinga okutambula mu mbeera yonna abantu muyige ekigambo kye bayita okusonyiwa kusonyiwa abantu abasinga tebalina kigambo ekyo mu kamwa kaabwe ate jjukira nti mu njigiriza buli lw'osonyiwa naye bakusonyiwa Katonda akusonyiwa you first forgive then you are forgiven sonyiwa abantu bonna balina ekibi kye bakoze nnaku zino mbadde mugonvugonvu mbadde siri ku mpewo naye tandise okudda engulu mpolampola naye ebyo tebibakwatako nnyo kisinga ddala obukulu kwe kubatuusaako Sunday Guide kyekisinga ddala obukulu so saa 7 nja kuba mbasiibula ku saa 7 nja kuba mbasiibula awo so kati nja kudda ku mulamu ogusinga obukulu gwakubira abantu masimu abampeereza amasimu g'abantu baabwe balina ebizibu mukwano banga bandyagadde okumanya bannaabwe babalowooleza ki kati nga sina bakuba amasimu ago bannange bw'oba olaba ng'omuntu yakukyawa banne mwesonyiwa abantu kasita olaba ng'omuntu akyakuliko mugenda kumenyeka emitima mugenda kulwanagana ne bannammwe mujja kuyombagana kasita olaba nti omuntu nze si kyakwagala neesonyiwa neerabira gye wandaba kasita ogezaako n'omugamba nti munange ensonyiwa n'agaana kite kyovala omuyimbi omu yayimba akayimba nti londa ennamba yo there is your number somewhere there is someone who loves you there's someone who's going to take care about you so take care of you so what you have to do is just concentrate on being positive you have to be positive just invite positive energy in your life okay temu stressing don't stress so much kaliwo abantu abamu n'ateekawo fitina n'ateekawo empalana oyo omusajja oyo omukazi oyo bikibi ne boogera ebigambo n'ayogerera oli n'aswazaswaza omuntu gw'ayagala manya yali amwagala n'amwogerako kino n'amwogerako biri omanya nti oyo alina obulumi bw'obukyawe bekasobola omuntu yenna ng'ayogerera omuntu ebibi manya nti alina obulumi bw'obukyawe aganye okwesonyiwa ekintu omuntu yesonyiwa ekintu taddamu kyogera kakisiigira n'akireka n'atambula regardless we move tujja kusisinkana somewhere oba ki oba ki tulina okuba nga tutambula naye oli n'agenda mu ddogo n'abeera mu ddogo so kati oli n'omusanga ye wange n'okuba naye mufiirako gwa muzaala so temufiira nnyo ku bantu temwemalaamu nnyo muyige okwematiramuko manyi muntu bwakukyawa muwemu space tomanya ayinza okudda muwemu space naye n'olemerako oba biyiike mwayiga ebintu mulina ebiboozibozi ebyo bakiyiika katukiyiwe waakiri kati okiyiwa kati oluba okiyiwa so ebintu ebibiswaza waliwo abantu abamubolaba nga bakola ebintu ebibaswaza nga tebijja mu myaka gyo ng'oswala obadde oyagala omuntu otandise omwogerako otandise okwagala olowooza ali wa kitalo nnyo omuntu wapa akukyaye muleke toteekawo mpalana omuzungu agamba regardless oba kibaki regardless we move so kati ensi bamaliramu bwereere ensi eno bamaliramu bwereere nze nagambako omuntu omubamukyawa nagamba nze ngenda kwetta kati bwewetta oli naafa akukyaye nze ngenda kwetta wette bwewetta oli akukyaye naakolaki era asigala waali abantu bajja kulya emmere era bajja kuziika era ojja kugenda era bakwerabire ensi bwetu bwetambula so kati first compose yourself manya kyoyagala obulamu bwo bukyuse tambula mu mbeera nda tewali kisinga kuluma
kuyita ku muntu eyakukyawa ng'onyirira ekintu ekyo kiruma abantu tewali kizinga kuluma kuyita ku muntu eyakukyawa ng'okyusiza obulamu bwo yali atambulira ku boodo oli mu mmotoka wuuyo ozimba oguze wano oguze wali oguze kibaluma kakati gwe kyoba okola concentrate on positive energy oba mbabuuliridde bubi tuteweeseba nnyo ku kintu kite atakwagala oba omulaba mwana ngina kuba n'akayimba ngina kabakubira ndyoke nkubira abantu bamma amasimu atakwagala oba omulaba nene mwesiba ku muntu neweesiba ku muntu n'ogenda n'ozunga eno n'ozunga n'ofuuka nga measles ozunga buzunzi bw'oyogera kino bw'oyogera kiri era tajja kugaggawala era njamusiranya era wava mu lubuto lwa nnyoko ne kitaawo omu olaba n'abalongo waliwo byatafaanaganya buli muntu alina empisa ze ku nsi kuno twagadde abantu ne yeegonza mu kusooka n'otomanya nti yagala okusaanyawo obulamu bwo abantu abamu baagala kwonona bulamu bwa bannaabwe bo be banyumirwa nze nkyafolowinga omusango gwa hajati ne haji nkyaguliko nnyo ndaba ensi eno gyeraga kubanga gulimu ebyokuyiga bingi abantu mubeeraawo naye bana bantu babaaki bantu babeeraawo baagalana ate abantu abalina ensobi beewozaako bannange baagala okwefuula abalungi n'abamwera nze omusajja oyo nze omukazi oyo nze natya omusajja omu yagenda n'ajuliza mukazi we bwe yamugulira n'essapatu kati banna n'essapatu bazoogera ate banne mufune grade zammwe funa omukazi ajja mu nsawo yo temwepaatiika wabbenzi aba wabbenzi gwe tosobola wagamba wa primo otunke na wa Range Rover mufune kirasi zammwe bw'oba oli wa primo beera mu baprimo banno muve mu ba Range Rover omukazi Range Rover ajja kukulumya omutwe kuba tomusobola byagala bingi bajja bakuula bajja kukuula n'obute bwa kitaawo obutunde n'ettaka olitunde kubanga weepanga ku kyo tosobola omukazi bw'omusanganyirira manya standards ze za waggulu bw'oba tozisobola kiveemu ne bw'onookolima okwenkana wa mukome ku maaso tugamba nti waayi kinyiridde komaawo naye omuntu oli awo enfuna yo si ey'obulembe onoonya mukazi simanya ali wa bbeeyi tojja basobola muganda wange bajja kukuwulira bwereera ate okaabe tigurediyo funa omukazi ajja mu nsawo yo abaana bakuula ennaku zino banna omwana kuula n'amala logewa kitamu n'amala n'ebijja byammwe n'obitunda kubanga guli wa primo wagenda ku Range Rover togisobola kati abamu mbyogedde munyiize atakwagala oba omulala